Akabenje kalona lyalimpa kabadde ka setting mbikuleetedde tuula otereere mbu. Wabulanga ne mamuli Katumba avuddeyo n'atabukira bannamawulire abakozi ba TV. Baagala mirambo wabula tebaagala ki. Twalabye n'omuyimbi omulala yavuddeyo n'abatabukira n'abagamba bannaaye nga temukuba nnyimba zaffe naye bwe tufaamu omusooka okutubika. Ku sayidi endala omukyalo oyo gumulaba agamba mbu Hassan Ndugga yabbye sente ze babawadde okujjanjabisa abalwadde mbu tezaatuuse yadduse nazo. Naye bannaaye bannaaye nze mulindi n'ekibuuzo, singa Mama Fina teyavuddeyo kuyamba bantu bano tebandijjanjabiddwa famire zaabwe? Bannaaye tusiimengako obw'olumu. Tunaaba tuli awo nga bagamba Mama Fina yatuwadde obusente butono. Bannaaye tusiime n'ekyo Katonda kyabakwasirizaako. Waliyo abatazifunye. Bwe baba nga bazanye paati yaabwe ne bakolako kye bakoze, ky'ekiseera ne famire mukwatira awo. Sigenda kwogera bingi ku jajinga naye nga Mama Fina twakufunanga kirabo. Ne Hassan Ndugga yayiyeewo omubiri gwe. Muntu ki agenda ovuluba n'omusaayi ku mbeera eyo? Wabula ng'ate ne Eddy Kenzo alabika ng'akoze ekiraamo kya tattoo. Teri kumusangulako tattoo ze nga Katonda amuyise. Muzimulekere ajja kwogera ne Katonda we. Sirabangayo TV oba radio yanyeziise muyimbi mu nsonyi olwalimu abatiivi. Temuziika wabula mukola sente mu bayimbi. Mwagala mawulire. TV tesobola kujanegamba nti nguze keesi y'omugenzi nja kuweererayo ku mwana w'omugenzi naye mukukola eŋŋambo mubeera b'amawulire balungi. N'okutubika kuba abantu babisaalimpa okuva obwedda okuva gye bamubika afudde akoze ati ooo. Nze mbagamba nti abange tannaba, oli mutabani wange tannaba, nja babuulira ekisembayo naye najja nga mulaba mulamu bwamutuuza mu kamera ng'agenda ateekawo ebibye afudde. Bawulirize byakola ki byayagala kasise bamulekere awo tujjamu amawulire gokka. Nga nawe no mulunde bwe wati wali ttivi esobola kuvaayo nti ttivi gundi yateeseteese ebyendya y'omufu naye katulwe muli era amawulire mugakola. Okiwuliriza bambi mutuyambe nammwe muziike kaala abantu bakola sente mu bafu abantu. Gulesi okuva lwe yafuddemu kuba ennyimba muzikubanga bulango naye essaawa zino takyalina asobola mmuyita nti kwata abiri. Senga bwe muzikubye ng'afudde bwe mwazikubanga mulamu abadde ajja kufa azimbidde abaana kuba bandi muguzenga bbeeyi olw'okumumanya ennyo. Naye mutulinda kufa. Ndi Grace okujja ewange njijukira namusanga mubende. Mubende eyo baali batambuza bino bi abo eddagala lya abo lyamannyo biki nga balina kibaasi kye batambuliramu. Mwetandika okukwatagana ne Eddy Grace namusanga ku lubalaza ng'akaaba ne mugaa kikimuwala n'aŋŋamba ndoza waliwo entabo gye baali bafunye oba obuzibuzibu ne maneja we bwe batambuza ebizigo ebyo baali batunda. Ne mugaa tofaayo jangu dde eno mbawala banno ne mujjawo ku lubalaza naye bakeena abawala we baali. Mwaka ki ogwo? Mwaka we nafulumiza oluyimba byali mu pulaani. Byali mu filimu sita. Munafulumiza filimu sita. Filimu sita atagenda gwe mwaka ogwo. Baali ebiseera ebyo nga Kenzo yaakamala okusiba oli omuvubuka gwe bayita Ayizoni ti nga yaakakuba oluyimba empiso ebiseera ebyo. Kakati Eddy Grace bw'akwatagana n'abawala, abawala bangamba papa omanyi nti ono omuwala gwe waleese ayimba konze ayimba ati nti ayimba mbwe abadde muyimbi ng'ayimba naye ennyimba za zirina ku sidi nampaamu sidi nengiteeka mu moto genda okuli omuwala ng'ayimba bulungi. Ne mubuuza nga ye nno nga tannandaga nti muyimbi wabula namubuuza mpa ku nnyimba ezo z'olina ku sidi bali nga banzibiddeko ninteeka ennyimba mu sidi genda okuwulira nga kuliko oluyimba olulayira oba oli kakalatanda. Ne mugaa akawala nga kayimba bulungi kano ani yayimbye naŋŋamba nze kennyini nze nayimbye. Ne mugaa wayimbye nani naŋŋana Ayizoni ti. Ne mugaa Ayizoni ti yani naŋŋamba Ayizoni ti ono Kenzo gwe yasiba eyayimba
impiso kakube impiso okitegeera kati nga ke gundi alizo nti naye tannaba kukwatayo ne mugamba bonna mbadde mbeetaaga babiri nga mwayimbe oluyimbo nanga ajja kumuleeta gyali eye mukono ne mugamba tusokere tutandika okutambula safari ne Red Grace ng'ayimba olwo oluyimba ayina n'olulala yali ayimba nga ze nnyimba bbiri kakati ne tutambula paka we nakutandika okukola ku TV nga buli wenteeka oluyimba lwange luli lwe nkugambye olwa film star wenteeka n'olwalayira nga mbagamba nti oyo nno mmemba wange naye mumukole ki mumukube ne mpushinga oluyimba olwo bambi olutambuza buli kimu alizo nti naye akimanyi Omuhala yakosebwa naye kakabisa babu yangi kukiyamba Omuhala wange waliwo okulala mu nkalo gyasimwe Olaganda walaga faya Kakati oyo Rogers ye mugalanda waffe Laga faya nzirako omulundi gwa kusatu Kakati obuyambi twawulidde maafi naye atuleetedde obuyambi Kakati tetumanyi maafi oba yasasudde eri ba dokita tuto twebaza kuba batugambye yasasudde ba dokita naye kati esente ze bagambye bawadde Hassan Ndugga kakati ye yenze yampadde emitwalo 10 ku baana bombi ne nga kakati emitwalo 10 ku baana bombi beetaagisa sente nnyingi sirina sente nange neyiya bweyiya kakati ba ne maama waffe mulwadde Presha ya mukuba naye mulwadde kagamba simanyi wetandikira nejjajja wafazala muzeyi agenda kuziikibwa nkya ku sande busoga kagamba simanyi wetandikira Hassan Ndugga batugambye mama fina ya mulwadde akakadde yonna akagerike nabadde ku mulwadde eri ku oxygen nga buli kimu mpulira kiwulire emitwalo 10 yandetedde n'angamba nti ku sente ze baamuwadde sente zisinga zonna zagenze muki mu bintu bye yakoze obuyambi bwe yakoze nti sente zasaasaanidde omwo kati 10 lyasigazzaawo liyandeetedde kyokka nga n'omwana ono omulwadde gwe balongoseza akatago agamba amubanja sente ze simanyi sente zaamubanja sente emeka oba ze yampadde ng'ezo simanyi Nadi, kabadde scientific, kabadde kakole, akabenje kalimpa, adesike kabenje kasoso simatuka, mmobuzi. Kano yaka simatu sinava munga mlamu, nemu mmobuzi nti alimpa Ronaldi. Kano ke kabenje kasoso simatuka. Kubanga, njagala mujukire kema bega wali, abangoberere obulungi nga Godfather. Alimpa ina traffic we yamukwatira kulwe masaka awo baya alimpiji side awo nga ine peta emyofu ku lugalo nga ajitunuza nyomba sirikala ajitunuza ne mugamba alimpa eyempeta ya kifere abaji kuwadde bakufeze empeta jyoteka ku lugalo eze mpeta bazituna mu town wana ya abafere baziguza abantu mu mpeta zero minati na dale yerika katwe akamyofu Baziguza abantu abavubuka bonna be mola babamba empeteze ziriko obutu obwo bumyufu obulinga bo dama ndi ba red. Bonna baba fereze empeta bo amanyi bayina eruminati ne babera baba feze baba bera baba bbie. Tewa kumubiri ebyenjawulo. Naye mubiri munnimi ze simanyi randa babiwunzi. Bisoma bitia. Eno sulati ya sin. Sulat elimu se protection. Elimu Quran. Eno blessed. This is blessed, double blessed. That means I'm so blessed. Oh. Ndi wa mukisa. Eno tasbil. Eno jetubala kekano. Akaladi. Akaladi. Ateka tuwanone nkateka mchi. Eno njuba. Nesta. Ewera kumuzikiti. Deni. Eno signature yange. Ono music gwenja gala mfude chendi yensongora chindi katebe. Na ina muteka wano. Era nganjaga lutola kisoka ganti kano kagamba nti experience is the best teacher hashtag humble beginning because I'm a ghetto youth nava mu ghetto and I've learned through experience ndo zera no luzungu lwenjogera chimaye nduje mu experience so all my stories here this is music divine protected and I think that is it every tattoo has a meaning era njaga lutola kakisaka no ngandi katebe tiwendi bafunya obukisaneza okuva mu nseno tiwabango musira mwansala ko tattoo Nja kubanyegira ekyo nkiyogedde ndi ku National TV nze nsazeewo omusango bagundekere ne Allah wange tujja ne ku katebe batuli baawo oba abali baawo tewabanga nkwatako kimungu bakuyita nze bisigadde njabyogera ne Katonda